Apostle Emmanuel, mujeba liko, jimu kwa saganya mugama mutia, obula mugama mutia, ba oliku lifestyle, tubina okubanga tukutusa ako, bio ino okubanga ogobirira. Rose Constructions kuziro musanvu, mnana mnana, chinana mnya, musanvu mwemu, chenda muta. Bajja kuzimbira enjiba kuteke tekele, wino kuteka, baby interview, obochite gira, nukso okubanga listi, nana kubigo nsana nama yumba. Kale, njagala ntandikireko ku mwana omuwala Rema Namakula ne Hamza Sebunya Doktari. Bano onaku lwa weekend, nzale naku lwa gulo, bazemu okutuya mu runabe n'okulukyamula. Oluvannyuma lw'akafaanani akasaliddwa abannaffe abamaati baba Uganda, be basaze Dr Hamza. Hamza ageze si oli Dr bane, Hamza ageze, omulaba ono kafaanani mutuufu. Ageze, yabadde abadde black, akalekwa asaze kali akaba akolamu, akabira asaze kaba niga. Abana nimebuza nti achali dokitono kweli oba yafuka fashionista wa fashion designer. Anyway, this is a symbol of love. Era bwacho Rema naga ndekayo ka post akacha mudensi yuna akatuga with my peace and calm. Edem emirembe jange n'obuka kamu yuna biri mugwe Dr Hamza. Bino nabyo biri makenzo twakira kimuno mu kitegira. Love yabadde wano mu butufu. Nenda bazi comparison ya wo maikenzo wa mtu merinya abana ba mtu merinya Mr. Bigundi na isa nyo kuyogera abana ba mtu merinya ne bandi kukompia lingira wo era kenzo wa Rema walunda nyo loma na nsoko laba Rema ya rondo msaji wa manye nyo uwashitegira anyway bade abana ndo kulabi kwa kumma utu mkulu ono Dr Hamza ne he looks so handsome kozo mubili labi kabulu unji bulijimu chono chono cha alina chili okeo kuita kundze chikwana na chongi lukula kitegeza akula akwata kungalaba kakuzeguzemu naye nga abadde alabika sofai akafaani kadde wakatadde nekongera okulumya Abayaye ngendo kala akupijja kaliko komiti ya 15 nekitwaliza ensi nasigadde yogera ku kigambo kimu nti Rema alabika alabiridde bulungi nnyo mwami Hamza ekifaani kye baposte n'ebiri babyekubyemu biraga nti lots of love is flowing wakitegeera ate ne bamujjukira nti buto kitegeza buli omu lockdown yena abadde alabirira munne Hamza wala nabidia Rema nga mfunise mbuto Rema nga hewa nabidia Hamza okumulisa okumulichanjama okumukumanga mlamu okumuambaza nalabikanti afananga wala kishwa jibaba nabidia kaburunji nyo nga bochulida saka na mkulimbe nage mdufu nabegume nage look so beautiful so nice mga chichi yono so anyway this is a symbol ndi wali mirimba tebe nkende etikula kanti omusajja ali bulungi ne mukazi we kwe kubera nga bali okay kyekisobola kukya byonna kati kikulaga nti bali okay yendabika endabika ya Hamza teraga nti akulusanyizibwa teraga nti buli kimu akimwangudde otuzo tokuna abatumuwa ekyokulya kibeerawo buli kimu kiri okay nekyo kirabika afuna mu bujjuvu era ekiraga ne mwana muwala Rema ali bulungi kwe kubera nga ali lubuto kyekisooka balabika they are living in a very happy life by the way kino kiraga nti omukyala gye yali yava byali bizibu tebyali byamu wachitengila. So, happiness eri wano, chukula msali mchala ya gama nchua mkwano kugeza, kukula misa hapulu nji kunyiriza, tini wate la mela abeti, yoni ya Yesu, ya Sofia na andongi ya tugambio. So, bino bebe mkwano kudu wakati wa Rema, ni Hamza, kukula misi so kuri, by the way, they look so good. Chila gama nzit love weri, peace of mind, Rema ya difuna, esani ulaji ya mtima kukubanga, linga vela okenze yu, nga kama chima zigo, msaji ya tape na vela iti bichi bichi, kadozo ulaji, mlabi de unji nyo, ino wakanya kula bidi ya Rema, Rema wakanya kula bidi ya Hamza, erike za kula kwa kushiru. Kale ino, tunabila mazi wa shiru.